Mu lukiiko luno lwakomekereza ekisanja kya 2016-2021 abakulembeze b'e Kalongo abataasobola kuwangula kalulu akaggwa balusibulidde mu bannaabwe n'okubeetondera ebitagenze bulungi. Bakuliddwa ssentebe wa LC5 Richard Kyabaggo ng'ono yasonyiye bonna abaamusobya ne yeetondera bye yanyiiza era n'asaba abakozi ba gavumenti basobozese amuddidde Mbigere Nnyombi Kamadi Mukiibi okutambuza disitulikiti. N'okubeetondera wabaawo bwenyiiziza mu myaka etaano ansobyo okunyiiza kyabutonde nakyo mubale nkimanyi kyabutonde tosobola kubanga omutambula notalinda kumuno ku kigere so yenna bweninyeeko ku kigere mu myaka etaano ansonyiwe ale nambi yenna ayinza okubanga nyiiziza oba ninyeeko ku kigere mu myaka etaano. Kyabaggo agumizza Abataawaangudde obutaggwaamu ssuubi kuba Kalungu tasenguse n'emyaka tegirwa bakyayinza okukomawo mu 2026 oba ne bakola emirimu emirala. Abataawaangudde nga nze mbakulembera don't lose hope. Abeewaniddeko nti ye Kalungu agifunyemu bingi kuba asimbiddemu n'ebikolo by'emmwanyi 6 ng'era agenze kwenogera ssente. Asimbye emiti gy'emmwanyi egiriwo egiri layini 6. Coffee, yes. Obadde ozimpanga kutumanyi nina kugato. Yesende na Yesu nwa. Olukiiko lwetabiddwamu RDC Kaleebo tukayikiriza era abakwasizza amabaasa agabasiima n'abakalatira okunyweza okwagalana okusonyiwagana n'okukolera awamu okusobola okutwala Kalungu mu maaso. You are bound to make a mistake. But when a vehicle is moving, you've got to change it brushes water over some people because it is moving. But when it is stationed in one position, it will not move. Akulira abakozi ba gavumenti Andrew Cheni abategekedde akabaga akabasiima n'okubasiibula. Omukiise w'abakadde Haji Yusuf Mayanja n'omukiise Rashida Nanziri balaze okunyolwa olwakyabagwa obutadda mu ntebe. Tukoze ebirungi ne bannaffe abatuddira mu bigere gye banaasangawo banaasinzira okutukola ki okutusiima naye tukifaako ate abantu sakumemeze y'abagole nze kyamaani munne kukulembeze tuno sirina kyenjulira amaka bwe gali tanyereze gaaka guno lukole. Sennabuli abaagala ayina yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.